Okulaba nga mukyala wo omuwa ennyama ewera, olina okutuuyanna. Ozadde abaana 4 ku 6, ate ogula kiro emu. Aye maani, amin. No, it seems to be a man because abaana 6, naawe nyinimu ojja kulya ebifi 4. Abaana 6, buli omu ajja kulya ebifi bibiri bibiri. Bw'ogattako ebina, byebifi 10, jjaku ebyamaama ebyokuloza. Amiina. Maama alina okuloza ekisooka ekyomunnyo, alina okuloza ekyobutungulu, alina okuloza ekyennyanya, alina okuloza ekyabutto, alina okulaba nti ennyama eno yeya mwami egondera dda byebifi bita aliko obuze kiro emu binomala. Muyinza okuleeta ebigezo nga biri awo ne bireeta obutabanguko mu maka, and it is very easy. Otudde senior 4, noleeta inverted 6, maama n'akutunuulira, n'atunuulira omwana we, n'agenda ewa muzeeyi. Muzeeyi, guwali omusiru, omwana nga byali. Omuntu asomye takaddiwa. Omuntu asomye ne bwaba mubi atya, nga yatukubalanga emumbu, aba anyirira. Amiina. Kubanga osanga omuntu nga mubi nnyo, alinga ekinu, ne baga, "Please give us a speech," n'awa with enkunkumunansiruga banne, yadde mubi naye yasoma. Amiina. Omuntu asomye akola kitono n'afuna ki? Afuna kingi. Olaba engineer, n'olaba builder, n'olaba porter. Porter akoowa nnyo. Mpeereza ekitundu kyekitafaali awo, n'aweereza, leeta omusenyu, waba akimbwa gwe namukuba ekitundu kyetafaali, ekawungezi n'afuna 1000 ezi. Omuzimbira yalaga engeri yajja muziraga, menyawo naye wali menyawo, kankomewo kangende ku site endala, n'afuna obukadde bumeka? Omuntu asomye takaddiwa. Omuntu asomye alya mugaati gwa bata, tulya muwogo muwogulamba. Amina. Abanyabu musiru, kubanga omuntu omusiru azitowa nnyo n'okusinga omulambo. Gamba amen. Tobala nga mutema muntu ki. Some of you waste time. Alina omuntu omusiru, osanga omusiru ng'awasiza omusiru ennyo, ne bazaala omuntu alyawo. Ate waliwo obusiru obuli contagious. Contagious busi, obusiru obutulira. Ate obuzibu nnyo kasita protagonistic theory, bwe busiru obwannama. Olaba abasemba batambula n'abasemba babi babi. Obulango bw'emmumbwa matumpa ggwa. Amiina. Lino ssomero situwetaaga ba OB ne ba OG abakuba obulango. Tugula scrap ne batule enkadde. Amiina. Abooluganda, lino ssomero situwetaaga ba OB abakuba obulango, akatungulu, akatungulu akalina waaka mazima. No, amen. We want OBs who are OBs proper, so that when the directors, the teachers call us and the HM, they just say, "Please, dear OBs and OGs, we need a building." We just sort ourselves out. Abooluganda, amen. You are here to be transformed so that you go back home and transform the entire community at all costs. Amen. Twewala obusiru. Amiina. Omusiru kiringa ow'embalinga okuwasa ow'envunza. Amiina nnyo. Kama mulungi. Mwewala okubeera abasiru. All of you mubeere bagezi emirembe n'emirembe. Ami bagambye omuwala eyeekutte obulungi alyefunira bba. Abawala, amiina. You are very fragile, my dear sisters. You are very fragile. All men and all antennas are eyeing you. It's not that you are beautiful, but it's because you are cheap. Amina. You secondary students, tolowooza nti abantu bakufa ne lwakuba oli ki. Reason is one, okyali mu geeti za maama wo n'eza taata wo.